Bannange tuzze wa Ssaalongo Ndawula Ekamengo. Olunaku olwaleero gw'omulabi wange twalabye story trendinga atunda amayembe. Tuzze tulabe ku Ssaalongo ate tuwayeewayeemu kuba story nyingi ezitrendinga bituufu si bituufu. Tuzze tufune obujulizi, tuliwe no tuli ku geti mutusabire banaatugulira. Abeeno mutusabire banaatugulira. Ninawa kalombolombo kafe kano. Kalombolombo kabajjajjaffe kalubaale n'emisambwa n'amayinja. Era byonna sijja kukola maama. Ayinjala nkufansire kuno. Obozze mu kalombolombo kabajjajja baffe n'emisambwa obozze mu bubi. Emisambwa gikulamule ne bajjajjaffe bakulamule. Mukamaama. Bannange tebannamuza bubi. Obozze mu bubi bakulamule. Oli wadde mboyingira maama kati. Ndowooza nze ne bwe batankansira nange bankansira tulina okukansira taata wingira kuba oyinza okuba ozze mu bubi bajjajja bakulamule emisambwa gikulamule ekyuka taata gikulamule sanso balaba yajjajja Ndawula Ssaalongo tugira mutuulirako wano nga wajja ngende mulabadde awo muddemuko mutuuliremuko wano Bannange tutuuse ewa jjajja Ndawula. Tutuuse ewa jjajja owange. Twawulidde jjajja Ndawula atunda amayembe. Abantu bagambe tebalowooza nti tuzze tuguzaayo naffe. Ogenda gulamisa Musanje? Nze mbadde mmanyi nti gwe enoneddeyo limu. Mpozi nga jjajja anaalimpa buli kubanga akasente tekaabe kangi. Naye ng'olyetaaga. Abawagizi ba jjajja tuzze kumulaba tukakasa ekituufu. Tulabye story ezitrendinga zikubibwa n'ennyonyi ate amayembe ate ebibaala ate emizimu ate emisambwa. So olunaku lwaleero you guys tuli serious. Tuzze ewa jjajja Ssaalongo Ndawula wala nno mukwano. Jjajja alonda n'embwa. Embwa muziwulira ziboggola. Tuzze tukakasa ekituufu kye tulaba ku TikTok kyekyo. Tuli wano we luno lwe lubiri lwe Anko Musazi balambuzeeko mpolampola. Kansooke mbalengeze ku lubiri. Balengezeeko ne kweno kamera endala. Kamera nno erina kuba na kamera bbiri mukama wange. Kubanga jjajja Ndawula tulina okulaga olubiri lwe. Tuli wano mu lubiri olwo akyaluzimba mpolampola. Akyaluzimba mpolampola ng'emululaba awo. Abalwadde ndowooza mmwe muludde. Naye nga bagenze mutuyitira tulabe nga ate tuwayawayamuuko naye. Era gwe munnange ali yatulaba lubiri lwa jjajja Ndawula Ssaalongo Ndawula. Era nga gwe tulinze wano tuwayawayamuuko naye tulabe era nga atunnyonnyola ensonga zino ezitrendinga by the way ku TikTok, ezitrendinga wherever social medias, ezitrendinga buli wamu kuba ye musajja afuuse ensonga ku TikTok okubanga buli muntu agamba mukwate huyajja mukwate.
Hey, tumusanza. Banna nze mpulira ntidde n'okutya. Bannange ntidde n'okutya. Yoyo jjajja Ssaalongo Ndawula ajja. Wangi jjajja. Kale jjajja. Kale jjajja. Jjajja sikuzinzeeko mu bubi. Jjajja tujja kunnamuza bubi. Era ensonga y'amayembe eyo yetukulembeza ndugana tutindiga olugendo. Tujje obuulire ensi. Otubuulire engeri gye wagambyemu nti otunda amayembe. Netugamba oba naffe tunaatwalayo limu jjajja. Sigaba magabe. Ejjembe jjajja tebagabaliza bugenda muzukulu wange oneetereyo eddiba eddala ntuuleko wano. Ondeetere ne mu empanda n'ekita ky'omwenge bazzukulu bange banyweko n'akattamu kaggo. jjajja Okubalaba. jjajja tukyaliyo jjajja. Nsanyukidde ddala okubalaba. Naffe jjajja tusanyukidde ddala. Obadde otutte nno akabanga nga tonnambulako noonya nno wentereerera. Jjajja Tulabe nga twogeramu. jjajja Ensonga y'ejjembe ekutte wansi ne waggulu ne tugamba ajjajja katukunoonyeeko otubuulire ensonga y'ejjembe. Ensonga y'ejjembe eyo oyagala tutandikire wa muwala wange? Jjajja sooka oba tusooke tuwayeemuko oba tusooke tulambule. Tusooke nandibadde nsooka ne mbalambuza. Osooka otulambuze. Mulabe munnange wensibuka. Ate mu Buganda tokyalanga wantu ne batakuwaako ku lwendo lw'amazzi oba akattamukago. Kubanga kyekita ekisooka okubalaga n'akattamukago nti temulina kabi. Timuli bumu. Weewaawo. Jjajja. Kaakati nsansa okukulaba. Kale jjajja. Luno lwe lubiri lwe bayita olwa 10-10 anti emisambwa gyasalawo okukolera 10. 10. Kino eky'essente. Eky'essente. Luno lwe lubiri olwa 10. Olwa 10. Weewaawo. Jjajja. Era nze Ssaalongo Ndawula nabagamba nti bwe tunaaba twagala okuzza ennono yaffe tuyina kuddayo buto. Mu Luzungu tukiyita ground board. Mu lubereberye. Mu lubereberye. Tusobole okuba nga ensonga zino zitereera. Weewaawo. Weewaawo nno omulabi waffe kankwanirize nate abalabi baffe aba Life Experience Uganda abanange mwasibye mutya muli mutya era nga olugendo mululabye nga tujje wa Ssaalongo Ndawula era tutuuse era tuli naye tugenda kuwayawayamuko ku nsonga ezitrendinga ku TikTok. Munange abudde n'agamba nti atunda amayembe naffe kyekisudde lugamba katugende tubuze jjajja byayogedde bituufu oba bamuwanze bigambo mu kamwa wuno tumulina olunaku olwaleero. Gwe nno omulabi waffe nkugamba tuulakalira ate era bingi bye tugenda omuyigirako oba bingi bye tugenda okumanya okuva mu ye kuba tumutuukiridde tumanye ekituufu kyeki. Jjajja waffe oba jjajja w'abaana. Naffe tusanyusa okulaba ku YouTube channel yaffe. Nange nsansa okubalaba mulembe gwa kamera. Mulembe gwa kamera. Kamera jju bazzukulu bange ekyokulwanyisa ebeere kamera kubanga kyekijja okusitula obuwangwa n'ennono. Edda abalokole bwe bajja wano mu 1977 bo bajja n'obuyiiya bwabwe era ne bajja nga bakulembeza kimu Bayibuli saako n'okutulaga nti tetuyina kabi. Ne batulaga nti ebyaffe ye sitaani. Ebyabwe bye birungi. Weewaawo. Y'ensonga lwaki nti olwaleero bw'olaba nti bwe nayogedde ku jjembe buli omu yatabuse. Era n'alaga nti ge gasaddaako abantu. Era n'alaga nti ge gayiwa omusaayi. N'abamu ku Baganda baffe musamize ne bavaayo ne bawagira nti ge gasaddaako abaki? Abantu. Naye nga ddala ddala ebyaffe biyinza okusaddaako abantu. Ssaalongo tunyonyolemuuko. Waliwo ge bawogera nti amayembe amagule n'amayembe ag'ekika. Kaakati ejjembe ery'ekika
olwaleero okugeza nga Lubowa, Namuzinda, Kiraaliri, Muleeguza, anti kati ebyo tosobola bitegeera mulundi gumu. Mayembe mangi gawera n'olukumi. Kati ebyo nja kubikunnyonnyola kimu ku kimu. N'ejjembe lye tuyita epakasi, tulina n'ejjembe ery'ekyalo. Ng'ate lyo likola litya? Nga libeera mu kyalo. Ate kaakati ennono mwazitta mwalokoka. Ennono mwazitta kati ebyo byonna temusobola kubitegeera. Kyovudola nti njagala olunaku lw'onadda omusomo gubeere gwa jjembe lyokka. Sobola okunnyonnyola bazzukulu bange kiva ku ki okuwanga ejjembe era lwaki ejjembe lye muyita epakasi abasinga mulivumirira. Lye tuyita epakasi ery'ensimbi. Kati ebyo byonna nja kubibasomesa mu musomo ogunaddako. Weewaawo. Naye ng'olwaleero era ogenda nkikatiza nti tugenda vaano ekisalo nga tukitegedde amayembe tunaayogera n'ebbeeyi yaago oba? Ejjembe ne bw'oba oyina ssente nga tosobola kukuuma ndagaano yaalyo sirikuwa. Nze sijja kulumamu abantu bonna, teri mugagga atalina kyama. Gwe bayita twekisize. Yes. Kaakati ekitulwanya nti twekisize tumukubye mu kamera. Kati balabanga nti gwe balabisizza. Weebale nnyo. Naye nga teriiyo muntu akoze n'agaggawala nga tayinaayo twekisize. Mu bizinensi mu Kampala kyokka nti buli omu talina kikondo. Kisika bakasitoma. Bangamba mbu abagagga abasinga pusize tulaba ezo bintu byabwe. Kaakati ebyo byonna byetwanise. Lwe lutalo. Olwo lwaki ggwe ate obyogera? Weewaawo. Naye nga nze njagaliza bazzukulu bange okuva mu mbeera embi. Tujja kwogera ku kitundu kya Lubaale bwe tunaabanga tukkaanyiza era nga tubaddeko bye twogera. Weewaawo. Nga tukkaanyiza nga tubaddeko bye twogera. Kale Ssaalongo ffe tetulina buzibu. Omulabi waffe ndowooza okitegedde ekirwanya abantu. Ssaalongo yavuddeyo n'ayogera tekisi. Ssaalongo ekyo ekyamata kwegamba yatwagalizza ffenna tubeere mu mbeera ennungi. Ababadde bakaaba ate nabo bakole ki? Bateere kuba sometimes tubeera n'emikwano ng'alina kyakola naye nga tagamba. Agamba owayika mpita eno, owayika mpita eno. Ne Ssaalongo yakitukubye mu kamera. Aye n'atugamba nti kamera jju. Ebintu by'embuga nga bya misoso nnyo. Anti obwo obulombolombo bwe bubatamizza Lubaale. Nti abantu babaga nti tokwata ku kino ojja kisobya, tokwata ku kino ojja kisobya, tokwata ku kino ojja kisobya. Ne kibeera nti Lubaale yafuuka w'amateeka. Lubaale yafuuka w'amateeka. Nti olwaleero ennono terikyuka myaka na myaka. N'abaliddawo abalisangawo babazzukulu bange balikola ekintu kye kimu. Nti Lubaale takyuka. Gw'osanze ewange, gw'osanga ewagundi, gw'osanga ewagundi, Lubaale mikolo. Era muwala wange kano ke kata akaagula nnyabo. Kino kyekita ky'omwenge. Abaana bange ab'obuwala babavuzeeko amamotoka. Babazimbyeko amayumba, babalinyiddeko ennyonyi. Lwakita kya mwenge ekyo. Lwakita kino eky'omwenge. Mukimwenyinyala. N'akatta mukago kano ye bw'ajja wano natta omukago. Nywako. Bajjajja bakutabaalire. Bakusumululire. Kaakati awo bawala bange bavuza amamotoka ku kita ky'omwenge ekyo n'akatta mukago ako. Kubanga olwaleero mu Buganda akatta mukago kiraga okutta omukago. Era mu Lubaale kubanga gwe wazze gye wazze omanyiyo, tewazze wa mulokole, tewazze wa mukolinso, tewazze wa musiraamu. Naye akatta mukago kano ng'omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi ali eyo ng'alumiddwa Lubaale mu mazima nga talina yadde ekikumi ekikola empewo, ng'anoonyeza ssente zimubuze, nga buli kyakola kifa, agula ekita ky'omwenge kya nnusu olwa. Ekikopo ky'omwenge kya nnusu 100. Eno endeku gy'olaba ya 15,000. Kino akatta mukago kano amatu 2 ga nnusu 2. N'afukamira
n'akoowoola jjajja. N'amugamba nti mukama wange nze muzzukulu wo gundi eyeddira ekika kya gundi jjajja nzuuno nzize nga bwendi ensi ennemeredde jjajja abaami bandekawo jjajja emirimu gindekawo jjajja ndeese ekita ky'omwenge kino n'akatta mukago nga nzita omukago naawe jjajja nkusuubiza siri kulyamu luki era n'amugamba nti jjajja ekita ky'omwenge kino kite emikisa gyange kite emirimo gyange kite abaami bwange kite okuweebwa kwange kite amagenda gange n'amadda n'asabirako byonna by'ayagala n'ateeka mu nsonda y'ennyumba aba amaze okukola endagaano ya Lubaale etaliiko kabi. Lubaale aba amaze okumutegeera nti amweyanjulidde ennaku y'emuluma ku mutima. Yeeyunidde Lubaale n'amutegeeza nti bakama bange njagala okutereeza ensonga zammwe sirina ssente. Lubaale lwaki takkakkane ng'ossa omukago naye jjajja wangi muwala wange bw'oba oyagala okutta omukago ne bajjajjaabo weewaawo ogula ekita ky'omwenge kino weewaawo mubeera mu mwenge muganda weewaawo n'ofuna n'ekibbo weewaawo n'emmwanyi weewaawo nga woobirambise weewaawo n'abyanjulira bajjajjaabe n'afukamira weewaawo n'abiteeka mu nsonda y'ennyumba weewaawo kati nsula mu kazigo kange kalumu kamu nsobola okikola kaakati olwaleero muwala wange njagala okutegeeza ebigambo bino babagamba nti omuntu aliko empewo nti ng'osula mu singa oluumu tosobola kutereeza mpewo munnange Lubaale yakkwata toyina ky'oyina ate gwe ennyumba ya Lubaale kwatuula nze ennyumba ya Lubaale kwatuula gano gonna amayumba tugazimbye olwaleero nze ne bwe bajja bamenya essabo lyange lino ne bwe balyokya tebalina kye bajja kusangamu empewo ziri kunza okuggyako nga bamaze kunsaddaaka kitegeeza nti osobola okukola ensonga zonna wonna wooli fukamira mu kazigo ko akasinga oluumu ak'emitwalo 6 mulaajanira omugambe nti mukama wange n'ekyokulya kibuze mugambe nti bajjajja bange ennaku ndaagana budaaganyi jjajja mukwate mundere olutembe nywerere ku lutembe lwammwe jjajja mbaagala naye siina ssente jjajja muntabaalire omulimo jjajja mulaajanira omugambe nti omulimo bagutwala mugambe nti nakirijja mugambe nti ssekweyama nnemesa omulimu mugambe jjajja kiriba tayagenze komyawo omusajja wange John yandeseewo okusinga okwemenya jjajja akuwulira kubanga ye gwe ennyumba ya Lubaale akunno kakulu weewaawo kakulu ddala jjajja n'okyalina ebibuuzo omuntu amanya atya nti Lubaale amuluma kaakati muwala wange ebigambo biri 3 nti obadde okimanyi nti gwe kennyini ombuuzizza nti omuntu amanya atya nti Lubaale akola ki amuluma kyokka nga nkuddayo emabega nga tonnaba na kuzaalibwa Lubaale aba yakulonda dda nga tonnazaalibwa yamanya atya nti ngenda kujja mu nsi jjajja kaakati Lubaale ki mpewo kitegeeza nti zo zibeerawo bajjajjaffe baaliwo ffe nga tetunnabaawo ekitegeeza nti batumanya amagenda gaffe n'amadda kaakati olwaleero nti omuntu amanya atya nti aliko Lubaale tuyina abaana abazaalibwa n'obulambe omwana nga yazaalibwa mulonde nga gwe mulonde w'ekika kyammwe nga banno babonaabona ku lulwo nga gwe abonyaabonya banno okubanga tomanyi Lubaale nga gwe mu muli gwabwe nga gwe kitangaala ekisobola okujja banno mbwavu weemanya otya tutandikira ku bubonero obuli ku mubiri obadde okimanyi nti omuntu azaalibwa Lubaale yamulamba n'amuteekako mu maaka nti gwe oliba wange era gwe nalonda mu bangi mandwa ku mandwa bw'onampa obudde ojja kuva wano nsiimye jjajja otyo kati kanziremu ekibuuzo kyo kye wambuuzizza kankusemberere ekkube nakaama kubanga bino si byangu abantu batambula bagagga naye nga mwavu kungulu n'aleebuukana n'ensi n'emuyuza buli mulimo gwakola gwavaako abasajja bawasa bafumbirwa be bamulekawo n'afuna ebizibu ng'ekimuluma
ye buteezuula beezuula batya nti olwaleero njagala nkugamba ebigambo bino omuntu azaalibwa n'ebbala ne bakugamba nti maama we yayokya obuveera obuveera nga tebunnajja abantu tebazaalibwanga n'amabala omuntu azaalibwa n'envi aba akaddiidde mu lubuto kabonero ka lubaale omuntu azaalibwa n'ensundo ensundo ezo mwana wange muzzukulu wange nammwe nabagambye muteeketeeke leeta endeku ya jjajja Ndawula omuwala wange alabeko sambyako gwe muzzukulu wange njagala nsomese muzzukulu wange naye asomese abalala kakati njagala okugamba ebigambo bino titulina emisambwa mingi ne buli musambwa n'ebyagwo kyovudde olaba nti kati abasawo b'ekibugwe bavuddeyo okwonoona obuwangwa bwaffe emmandwa olwaleero njagala twogere mmandwa ku mmandwa jembe ku jembe nsonga ku nsonga naye kantandikire ku bubonero bwa lubaale mwana wange bwe baleeta endeku akabonero akasooka ebbala bw'oba oyina ebbala ku mubiri manya nti ako kabonero ka lubaale buli bbala liriko emmandwa gye litegeeza jjajja ono ow'ensundo abajjajja Ndawula abantu babeera n'ensundo ku mubiri gwonna najjula omubiri gwonna tuyina n'abaana bafe ababuwala ngende ensundo zibakwata mu bitundu by'ekyama kakati ono yaba ababanja Ndawula yaba abaluma owange muwala wange ako kaama kakati omuntu azaalibwa n'obubonero bwa lubaale ku mubiri tulina abazaalibwa n'amagalo kabonero ka lubaale tulina abazaalibwa abayina engalo bwe ziti kabonero ka lubaale ddala tulina oyo nno abajjajja Ndawula era naye Ndawula weewaawo tulina abantu abazaalibwa n'amabala n'envi tulina abantu abazaalibwa n'omwezi tulina abantu abazaalibwa n'emmunyenye tulina abantu abazaalibwa kwegamba nti buli omu azaalibwako n'ekintu kyabajjajja kyamulambako nti gwe wange kakati bwe tuva nti omuntu amanya atya lubaale ne tudda mu birooto nti empuliziganya wakati wo ne jjajjaawo eri etya ya kirooto weebale nnyo yessimu jjajjange gyankubira weewaawo ng'akunoonya n'otamutegeera abantu baloota bagwa mu binnya aloota adda ku ssomero aloota yeegatta negundi byonna singa ompa obudde n'enkunnyonnyola kubanga emboozi ya lubaale tosobola gifuna mulundi gumu jjajja ebirooto abaana baloose nga tebabifaako tebabitegeera kakati ngenda kwogera nnyo ku birooto abantu bye basinga okuwulira oba buli muntu kyalootako ekisinga binnya negatta na muntu simanyi waliwo ente ezingoba ebyo misota gikuluma kakati kantandike n'ekirooto kino byonna ebirooto bino tulina ebirooto jjajja byatuwa oba empewo ze bituwa nga bitulaga nti tugenda kusanga obuzibu tuli mu katyabaga ne tuba n'ebirooto lubaale byatuwa ebitulaga nti atuluma era atubanja ne tuba n'ebirooto lubaale byatuwa ebitulaga nti bwenna ekisuubizo kya lubaale tukiyita kisuubizo kya lubaale nga lubaale akusuubiza nti bw'onantereeza bino nja kubikuwa kati ntandike n'ebirooto ebiraga nti lubaale atuluma kakati bw'olootanga ebirooto bino manya nti lubaale akuluma era naawe muwala wange bw'obanga oli wano nga waloota ku birooto bino bye ŋŋenda okwogerako manya lubaale ate nvaawo wano nja kumanya nti lubaala tandikirawo okutambuza nsonga za jjajjaawo ekirooto ekisooka kasita olootanga odda ku ssomero kabonero ka lubaale lubaale aba akusindika mu ssabo akulaga nti ddako emabega ontegeere nze jjajjaawo gundi kafuuka akabonero k'okudda emabega kubanga oba ojeemye okumutegeera kyovudde olaba owulira bagamba nti gundi yaloose nga adda ku ssomero ne bamugoba ku mulimu gundi yaloose nga adda ku ssomero ebigezo bwe yabigudde amaka ne gagaana
kabonero ka lubaale kubanga abaakulaga nti ddako emabega ontegeera. Kaakati ebiseera ebisinga muloota mwegatta ne baboyfriend bammwe bemwawo ba ex weebale nnyo bwe wayawukana naye edda emyaka 5 emabega gwe weegatta naye. munnange oyo omusajja si ye yakuloga. Abasinga bwe muloota nga mwegatta n'abantu abo tulowooza be baatuloga. tuyina emmandwa eyitibwa eyakabaka bulamu eyeremesezza abakyala bangi obufumbo. Kati buli lwoloota nga weegatta n'omuntu oli oyo gw'oyita ex-wo taba yeye. Emmandwa eno eyakabaka bulamu yeeba ekkuba ng'ekulaga nti noono namukulemesa ekujuliza ggwe nti ne gw'onajja naye nja mukulemesa okutuusa ne gw'onaafuna omulala nja mukulemesa okutuusa ng'ontegedde nze kabaka bulamu. Otyo kaakati n'osanga ng'omuntu yeegatta mu kirooto olumala okuloota nga yeegasse ne bbaawe enkeera bakeera kwawukana. N'aloota omuntu gwe yazaalamu abaana emyaka emeka 5 nga baawukana. Kitegeeza ki? Nti oli akulaga nti bano bonna weebali era nze nakola ki? Nze nabatwala, nze nabakuwa, nze nabatwala ne gw'onaafuna nja kumutwala okutuusa ng'ontegedde. Weewaawo empewo ya kabaka bulamu. Weewaawo kugambye bw'onankwata obulungi musomo ku musomo. Omuntu ataloota kitegeeza nti empewo z'ekika baazisiba okwogera. Empuliziganya eyo wakati wo ne jjajjawo baba baagikwatamu. Kaakati obadde okimanyi nti tulina abantu abaloota ebintu ne bituukirira. Nze dda nabirootanga ne bituuka. Nga bwendoota omuntu leero enkya mulaba. Ne tubaako n'abantu abaloota ebintu nga bigenda kubeerawo emyaka emeka? 5. Ne tubaawo n'abantu abaloota nga gamba nti nze ne bw'onkola ekintu enkeera nkufuna mu kirooto. Nze ne bw'onkola ekintu enkeera nkufuna mu kirooto. Ani alina obuyinza okukwata mu mpewo z'ewammwe? Kaakati olwaleero abantu baabujja. Obujja buno empewo zino oziraba abantu beeyagaliza empewo ab'ekika naddala ab'ekika. Weewaawo kaakati olwaleero bwe bamanya nti gundi gwe gwayina obuyinza bongera kusiba. Bebo bawulira nti gundi yafudde talwadde. Bebo bawulira nti omuzimu gwamukubye n'afa basiba mizimu. Ogenda okulaba yali aloota tokyaloota. Ogenda okulaba gwe nga buli bubaka bwandize gwasoka anti wulirizaako ebigambo byange nti omuntu bw'abeera mu kika nga gwaliko empewo buli kifa kuba nookimanya ne bw'oba toliiyo. Oloota. Kakati bw'ogamba gundi nti gundi munnange nakuloose ng'ogenze mu ssabo ndeetedde ejjembe. Munnange nakuloose ng'oŋŋendedde mu ssabo oyagala kunsiraanya. Ngaga nti kantu kano nga kayina empewo ng'agenda ku musawo. Ng'akwatamu anyweza. Kati ng'omusawo aga nti tukasibe endooto. Tusaleka empuliziganya ye wakati we ne jjajjaawe. Ogenda okulaba abadde aloota ebintu byo nga bituukirira otandika kugwa mu bizibu kubanga luli obadde obiroota. Direct. Weebale nnyo. Kakati y'ensi mwe tuli. Ssaalongo nga tunava ku nsonga eyo. Tugeze empuliziganya yange bagisibye oba bagitattanye n'ejjajjange. Nkola ntya okwesumulula okubanga nziramu okufuna obubaka bwe buyita obubaka okuloota. Kakati olwaleero ebintu byatabuka nti basobola okusiba empuliziganya yo wakati wo ne jjajjawo nga bagisibidde wa musawo muganda. Ne basiba empuliziganya yo wakati wo ne jjajjawo nga basibidde ku malaalo. Ng'empewo gye baazisibira baasimba eddagala ku mizimu. Gwe wammwe kubanga obubaka buno buva mizimu. Connection eyo family line eyo ejja jjajja wa jjajja kati bakwataawo ebanyweza. Bebo bawulira nti nze nalina empewo zange nga zoogera kati tezikyayogera n'okunyenya tezikyakola ki. Awo wansanyula abazzukulu bagenda ne bajja ne bagamba ti jjajja bannange nze sikyaloota kyokka n'empewo zange zaali zoogera kati tezoogera baakwata muzimu gwe tebalina kye bakwagaza kubanga oli mulya mmere gali amaanyi ge baali banoonya ge baagala. Weewaawo
nga bikuvaako. Weewaawo kati omuntu okwesumulula oteekeddwa okubeera ng'oli mumalirivu nnyo kubanga olwaleero bw'oba tosobola kudda ku kika kulwana lutalo oba oyina kujja gye tuli ne tukola omukolo ogw'okukokoola. Jjajja eriyo abantu nga tagenda ekituufu ky'ogambye nti waba tasobodde genda kutya kuba eriyo abantu nga ewaffe tuli balokole tuli basiraamu nnyo sobola kukolerayo nsonga nsobola kujja gye muli. Osobola okujja gye tuli ne tutandika okutembeeta ensonga za lubaale. Wabula olwaleero njagala nkutegeeza ebigambo bino nti nammwe abalwadde temukyali bangu. Mutagala butagazi olwaleero oli wange enkya oli wa Kasozi luli oli wa Gundi luli oli wa Gundi. Kati muba mwagala tubeere wamu. Lubaale buli lw'omubunya amaldiiro tajja kuggwa. Kyobola abantu baga ebyo tebiggwa. Kiva mu kuwongerera. Bwe tunaaba tugenze mu maaso ngenda kukubuulira ekigambo kuwongerera kye kitegeeza n'okusamira kye kitegeeza. Nti olwaleero omuntu bino ebintu byonna mubiraba. Omuntu abeerako n'emisambu egiwera 8. Abeerako n'amayembe agawera 6. Omuntu asobola okutuulibwako emizimu nga 9 oba 10. Kaakati buli muzimu bwe gunajja ng'oguwa ebyagwo. Tugeze nalo sejjajja Gundi yansabe kino n'oli yansabe kino n'oli yansabe kiri. Kitegeeza ennyumba ogenda kugijjuza ebintu bya lubaale okwo kwe tuyita okuwongerera. Kyokka ate okusamira empewo ezo zikolebwa omulundi gutya. Kati ne weekanga nti ovudde wano ewange oyina ebibbo ogenda n'owooli akutungira ensawo n'ewooli akutungira ensawo kwega nti lubaale omubunya amadiiro taggwa. Omuzunza. Obugumiikiriza mu nsonga ya lubaale kintu kikulu ate nga tonnatambula ku musawo leka jjajjaawo akulaga omusawo omutuufu nange nsobola okuba nga njogera naye nga sijja kutereza lubaale wo. Saalongo jjajja wange yalina okundaga omusawo agenda okunkolako. Ensonga z'otambuza ziba zizo oba ziba jjajja wange. Weebale nnyo. Kitegeeza yalina okuwa oda tugende ewagu. Weebale nnyo. Kitegeeza bino bye twetambuza tuba mwe muleeta obuzibu ne muwaayiriza abasawo nti tebakola. Timufere. Gwe nga tonnatambula ku musawo akatta mukago kaakano mu byonna eddagala ly'amaanyi teri kintu ky'amaanyi nga katta mukago na kita kya mwenge. Bwe twabadde tutandika emboozi eno nakuga nti kanteekeyo ekita ky'omwenge bajjajja mbategeeze. Kitegeeza nti nga tonnatambuza nsonga za lubaale nga tonnagenda ku musawo yenna kwata ekita ky'omwenge kino n'akatta mukago teeka mu nsonda tegeeza bajjajja ti jjajja njagala genda wa jjajja ndawula naye munteere obubaka ndaba oba anankolera. Weewaawo waba tankolere jjajja sijja kgenda. Kitegeeza bajjajja bawadde ekitiibwa. Weewaawo osoose bategeeza. Kati oyinza n'okuloota olunaku lw'osimbula okugenda nti kubanga nze abeewange mbakeeza 19 gwa kiro nga baana ba ssomero olunaku olw'Essande. Kati oyinza n'okwagala okujja ewange olunaku olw'Essande ku 9 jjajja n'akukuba otulo n'ozuuka ssaawa 8. Kitegeeza abadde tayagala ogende. N'ozuuka ssaawa 8 ogw'emisana abadde tayagala ogende ako kabonero kamala okukulaga nti gy'ogenda si watuufu. Ate kati mbuuse nnyo jjajja otyo. Kaakati olwaleero ekiremesezza empewo zino okuggwa nti ebika byeyawula ke kali ke wagambye twalokoka twasiramuka tetuli kimu buli muntu awoza sitaani ne weesanga nga bambi gwaliko empewo ng'ate n'obusobozi bwobutono. Mujje wange nja kubanjulira omukolo gw'omutango ogw'okutanga lubaale. Weebale nnyo. Byonna nja kubambi basomesa. Saalongo jjukira siroota ntadde akatta kati obubaka nze mbamu ngenda bufuna ntya siroota. Ne bw'oba toloota okumala emyaka 10 ng'empewo baazisiba n'ozanjulira kino ekita ky'omwenge n'obalaga nti bakama bange mbategedde njagala kugenda kutambuza nsonga zammwe ziwaguza. Empewo ewaguza.
ke kali kenkugambye nti ne bwozuukuka ne bwoloota ne bwoba toloota naye n'ogamba nti ngenda kutambuza ensonga za Lubaale ku bibiri otulo tukwata oba okuzuukusa nga bukyali n'olaba nga gwasoose ku musawo omanya nti eddiiro Lubaale yali siimye jjajja nga tukyali ku nsonga eyo eriyo ssaawa zino omuntu gwenjogerera atulaba eyo ali mu single room oba bamusuza busuza asobola okukola ekyo wajjukira bakusuza naye nga naawe muli oyagala okola ensonga za osobola okukikola mu Lubaale tuba bavumu ate Lubaale twogeza mazima nze natandika okutambuza ensonga za Lubaale lwakuba tewambuuzizza kibuuzo ekyo nze natandika okutambuza ensonga za Lubaale nga ndi mu P7 era gye natandikira okunywa emmindi biri eyo gye natandikira okunywa emmindi ng'oli mu kyamusanvu ng'ate ndi nawaka ate nga ffe waffe jjajja waffe yali Ssaabakristo ku kigo taata wange jjajja wange omukazi yali munajje jjajja omusajja Ssaabakristo nga taata wange ye musomesa ku kigo naye obuvumu obwo bwe bunfudde kikyendi olwaleero nti nayagala Lubaale ekitali kummwe olwaleero era nnyongera okutegeeza bazzukulu bange nti Lubaale olina okuggyayo amafumu n'engabo naawe olage nti oyagala Lubaale naye bw'ona ayagala okutuula eyo naddala abaana ab'obuwala Lubaale abalumye nnyo Lubaale alumya abaana abo naye n'ab'obulenzi abalumya anti empale bazikubye ebiraka ate abalumira ddala otyo kakati olwaleero ebigambo bino mbibagamba nti omuntu ali eyo ng'olumwa Lubaale kola akatamukago kyekisookera ddala n'endeku n'ekibbo eno nno eno endeku njagala mwawula endeku eno endeku ya muzimu era eno endeku gye bayita endeku ey'ebitako ey'ebitako baana bange simujja kubitegeera jjajja ekyo kyennyini endeku zino muziraba zirimu ebika kati mpeereza ku eyo kandikuweereza eno bagiyita mbula butugiro erina obulago eno terina bulago bulijjo si byawula era jjajja nze bw'ontuma endeku zijinsanzeyo gyendeeta kati ate tulina n'endeku ensajja n'enkazi ebyo byonna mujja kubiyiga jjajja ate eriwo ensajja eno butugiro byonna nja kubiyigiza kati eno ndeku ya jjajja ndawula tulina endeku ey'abalangira eŋŋunda empanvu ey'omumwa omukondo omuwanvu y'abalangira kati tulina bingi bannange bazzukulu bange lwakuba olwaleero mu nsanze ŋŋenda bweru njagala kwanguwa tugende ŋŋendako bweru munnange nze ndi musamiza owa Lakizale bwenkoowa e Uganda ng'ogendako ebweru abalwadde batukooya mubeera mu kwetawula wiiki yonna weewaawo jjajja nga tukyali ku nsonga eno njagala tuwakira ebibuuzo ebirala tubibuuza lwe tudda naye nga at least omuntu ategedde nguze endeku yange nfunye emmwanyi nfunye ekibbo wendi olusi wafunda oba bansuza asobola tuziyita kabada yes asobola ogira n'abamuwayi tebanda bakambiteeke mu kabada tekirina mutawaana ati nabagambye nti gwe ennyumba ya Lubaale kwatula ne jjajjawo akiraba embeera gy'olimu Lubaale muzadde musaasiza amayembe mazadde byonna bagabiraba Lubaale tesobola kuwa buvunaanyizibwa bw'otasobola kitegeeza nti embeera agimanyi gy'oyitamu beera waddembe kola ekintu ekyo wonna wooli weewaawo jjajja nga tuze ku kibuuzo ekirala buli muntu aliko Lubaale obanga naava ndiko bajjajja nina kuba musawo nedda oba nina kusamira muwala wange omuntu aliko Lubaale oteekeddwa okusamira kubanga okusamira kye kinja kusomesa omusomo ogunaddako kubanga abantu bangi balina Lubaale naye bo balowooza nti olw'okuba balina Lubaale tebateekeddwa kusamira ffenna lyekkubo nga bw'owulira nti kufa Lubaale abeera ku ttale weewaawo oba omuyina kitegeeza nti oba oyagala oba toyagala olina okugenda ku ttale onooneyo jjajjaawo wabula si nti buli jjajja gw'onaanona ku ttale nti yaba mulaguzi
Tuyina abantu nga bayina empewo ntabaazi kutabaala nga zigenda kutabaalira nsimbi anti obutabaazi bwe twogera ku butabaazi ate mwe mulowooza buno obutabaazi bw'omu nsozi kutabaalira nsimbi kunoonyeza ssente. Ntuba n'abantu abayina empewo ng'empewo zaabwe endaguzi nga ziragula bulaguzi. Ne tuba n'abantu abayina empewo ng'empewo zaabwe engabiza ddagala nga bw'olaba Ssekweyama bw'agaba eddagala ly'akabootongo bw'agaba emmumbwa yali mponya alivaawa bw'agaba ebyogo. Ne tuba n'abantu abamu abayina empewo zaabwe nga zaali nnyunzi zayunganga buki buyunzi. Ne tuba n'abantu abamu nga bayina empewo nga zaagabanga ddagala lya luzaalo oba be mwayita bamulerwa nga zizaalisa. Ne tuba n'abantu abayina empewo nga zo zikuloosa ng'osobola n'okuloota omuntu gw'otalabangako n'omusinkana mu paaka n'omugamba bundi gwe nakuloota era bwegendereze omuntu bw'ati ne bw'ati bw'onaamutuukako agenda kukukola ekikyamu bw'awalaza empaka era n'akifuna. Ne tuba n'abantu nga bayina empewo ekyamazima muwala wange naava ejja nkirizibwa okugalamirako waawo nkaddiya nti amagulu nga bayina empewo ekyamazima nga ziri empewo toyinza kuzisobola nga nzibumu nga nkuumi nga tolumba muzzukulu waazo nga tezaakola kintu kirala kyonna wabula nga ye ne bw'omusindikira eddogo terimukwata nga ze empewo ze zimukuuma. Kati empewo za bika biki bingi sinti buli agenda okusamira agenda kufuuka musawo muganda. Kyovudde olaba nti osanze ebuzibu bw'ennaku zino abasawo twefudde nti buli kimu tukikola. Gwagaba eddagala gwaliko bajjajja gwalagula gwagaba eddagala ly'akabootongo gwazaalisa gwayunga gwawanga amayembe gwagaba obugagga gwatereeza lubaale byonna edda tekyaliwo. Ng'era bw'ojja ewange n'ojja n'emawubeewo oba omulalu nga nti nze sivumula ddalu genda ew'akasozi yavumula eddalu genda ew'abatuuka nganga nti ozeko oyagala luzaalo nti olwo sirusobola genda ewa Nakayima yagaba oluzaalo. Ekitaliiwo kati ekyabasawo bedda bwe kyali abakati ya buli kimu yagaba eddagala ly'akabootongo yagaba emmindi y'oluwaluko yagaba buli kimu kwegamba nti byonna yabikola. Ekitaaliwo edda kati kyekyonoonye obuwangwa bwaffe nti omuntu akaayana ne mu dipaatimenti gy'atamanyi gy'atalinamu experience. Omuntu bw'ebanga yali munozi wa ddagala kati tolaba embuga eno yonna osobola okunsanga nga nze nnyini mbuga osangayo amadiiro nga ye nnyini mbuga ogugwe gwakulagula buki ayina abagaba eddagala wali gwe mukono ayina abagenda mu lukiiko lw'amayembe gwe mukono ayina abayunzi be gwe mukono naye osanga embuga nga bannange eri kalinga katale ka mubuulo buli kimu okisangayo. Abalalu obasanga wali abagundi obasanga wali abalubaala abaluma n'osanga omulwadde ng'amazeewo emyezi 4 yeeyaguza lujjo n'enfuufu emufuumuuka keeti ng'alinga kabwa akasuze mu kyoto. Kitegeeza nti omusawo oyo yeeyiya tosobola kukola bintu byonna mu lubaale. Buli muntu lubaale amuwaako okumanya kwe n'okutegeera. Okitegedde bulungi muwala wange. Waawo. Kati omuntu ali atulaba era nga yandyetaaze obuyambi bwo era nga yandyetaaze okujja ewa Ssaalongo Ndawula ajje nga ebibye biki kuba ogambye tokola byakatale ka mubuulo. Kakati nze omuntu eyandize ewange ateekeddwa okuba nga alumiddwa lubaale ng'ate atambudde ku basawo bonna abakooye biganye kuba nze nfuna bakadde bansinga myaka ndi muvubuka mbula kalevu yakola lubaale emyaka 4 n'agaana gwe njagala oyo gw'oyetaaga. Nze jjajja omusajja buli gwe nkwatako agenda siroga basajja neeyane. Jjajja omukisa gwa ssente gwabula siwanze mayembe
wowe ow'omukisa gwa ssente basajja bagenda njagala kutereeza lubaale weewaawo bw'osinga okwetaaga simanyi ngudde eddalu sijjanjaba bamawube sijjanjaba balalu sigaba mu mbwa y'akabootongo ebyo sibikola si kumanya kwange yadde ey'oluwaluko wangi muzzukulu wange omanyi ebintu ebisinze tulemesa okumanya ebintu bino bino batukuze batugamba nti bya sitaani waliwo enjawulo wakati w'obuwangwa ne sitaani enjawulo nnene enjawulo weeri ku buwangwa ne sitaani kaakati njagala nkubuuza ekibuuzo kyange wali owuliddeko ku nzikiriza y'obuwangwa n'ennono ogimanyiiko ki bwemba mu maaso go sirina kyemmanyi kaakati bw'oba mu maaso gange tolina ky'omanyi ŋŋenda kusooka nzireyooka emabega mu bajjajjaffe kubanga ekigambo kino sitaani kyajjawo oluvannyuma lw'amadiini okujja omwaffe mu Buganda mu baddugavu kaakati olwaleero njagala okubuuza ebigambo bino kuba nange mumbuuza ŋŋenda kuddamu ekibuuzo kyo nti bajjajjaffe abaasookawo kuba eddiini yajja mu Uganda mu 1977 y'emyaka emitonotono emabega ndooza giringa 10 awo nti bajjajjaffe abaafanga emyaka 10 gino teginnabaawo bonna baagenda mu Geyeena kubanga baali tebamanyi Katonda kitegeeza nti Katonda tumusinza mu nnono yaffe waliwo eyatenda endeku eno gye mundabako nayo wano emmandwa waliyo emmandwa eyatonda endeku eno waliwo eyatonda akattamukago kano ketugabagabira waliwo eyatonda omuggo guno waliwo eyatonda eddagala lye tugaba kitegeeza nti tumanyi omutonzi tuli gifted omuzungu kyayita ekitone tuyina ebitone byatuweebwa twasindikibwa mutonzi kati jjajja ku kiri kyogambye ekyabajjajjaffe abaafedda kaŋŋambe nti bayibuli egamba nti amanye ebitono alibuuzibwa biki bitono n'amanye ebingi alibuuzibwa bingi kitegeeza ki nti bagamba nti omuntu yenna nga abadde mu bulamu nga tafunangayo mukisa guwulira omuntu yenna agamba nti Yesu oba Katonda oba lokoka nga tafunangayo yenna muntu amubuulira njiri nga obulamu bwe bwonna yategeera kusamira oyo ajja kgenda mu ggulu wabula oba jjajja wooli awo nga wabuulirako omubuulizi w'enjiri ng'oyita ku kkubo n'owulirayo ebigambo nga 3-4 ebyobulokozi oba ebya Katonda omulina omusango ng'ani agusala oyo kaakati omusango guno gujja gutya singa Katonda ku lugezigezi abalokole n'abasiraamu n'abakatuliki lwe bayina singa Katonda yali yeeboneka ati ffe twandibadde ku nsi era gw'osuubira nti ku nsi kuno teri amanyi Katonda ekyo tebaddamu okubalimba mukiwulira bulungi bano abamutegeera abamufiira bamujja wa era yabasanga wa endagaano baagikolera wa be boogerera gwayogerera Yesu talina mumwa kati njagala mbagamba ebigambo bino ekyamazima nga tuvudde mu lwali ate nga mbijja ku ntobo ya mutima gwange ziri nnono z'abazungu si zaffe okkiriza otya muzzukulu wange nti oli agenda kujja eri olulimi lwe akulage nti lw'olina okuyitiramu okusinza Katonda ate nga Yesu alabika wa luzungu muzungu sina muzungu muki Yesu nsubira yali ategeera Lwebbulaniya naawe osuubira buki busuubizi oluzungu Yesu tamanyangako kyogamba nti Katonda asobola okukola ensobi n'abatonda nga muli Baganda mwogera lulimi Luganda kyokka ate n'abaweereza omununuzi we ng'ate ayogera Lubbulaniya gw'osobola okusabayo kaakati kankubuuzeeyo muzzukulu wange kaakati baaba nsabayo ekikopo ky'amazzi mu Lubbulaniya
kitegeeza nti kati bwe tunaatuuka ewa Katonda ng'atubuuza nti omanyi Olubulaniya Katonda akumanyi tijoli oli mwana we nga ggwe okitegeera bulungi naye buli omu nga bw'olaba olwaliro nange nsobola okuboneka ne nga nti nze Yesu nsindikiddwa omutume eryo obwo bwali bugibwa ddalu bajja kati ffe tusomyeko mwalaba ku Majimaji Rebellion mulabye ku ntalo nnyingi kubanga timwete entalo z'amadiini zaaliwo bajja nga nabo banoonya we bafugira ne bakwata omuddugavu obwongo tukyatambula naye tuli basibe mu bwongo okubeera nga bakusuuza ebibyo nga babiyita sitaani ate n'ogenda ku nnono y'omuntu gy'otamanyira kikopo ky'amazzi bwe bakisaba mu Luwalabu naye nga ddala kisaanidde naye kati ndaba ate abantu batandise okuzibuka amaaso kuba abantu like oba otambula ku street abaloko ne bagamba bannaye mudde eri Yesu mudde eri Katonda Yesu akomawo naye tumulinze emyaka gyonna nkuze kutuuka wano taddanga ku miggo gye mwamukuba ayinza okulinnya tasobola abaako kazoole Katonda ebigambo bino mbibagamba tugenda kusooka ababiyita abapasita abeyita abasiraamu ggulu kubanga tuvumudde ensi neeyanaamirira naye mmwe babakamamu ssente kimu kya 10 n'owaayo embuga yange ogisanze ngizimbye maze gisonda mu bantu tugenda zimba kanisa tugenda tereza simanyi kugula biki abagundi be basonda ye lwaki tetutambula jangu musituke jangu mujemba twale wengenda okuzimba essinzizo mutugamba nnyo nti tetukkiririza mu buwango tetukkiririza mu Katonda essinzizo we tugenda okusinziza omutonzi waffe mu nzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono lyessinzizo waawo essinzizo lino libeera ekifo olunaku lwe tusisinkana n'abantu ffenna ne tusinza omutonzi ku ebyo byatuwadde nga tunagamba kyaki oba ekkanisa wabula ffe eyaffe sinzizo lyanzikiriza ya buwangwa n'ennono nga banabaga nti nze ndi mukulembeze w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono kakati olwaleero nga bwe mulaba nti eno mbuga kakati wano omusazi balageekaawo ettaka lino lyonna lya ssinzizo tugenda kuzimba essinzizo ery'obuwangwa n'ennono nze kabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu Mpigi disitulikiti era neewaddeyo nti nina okutumbula enzikiriza y'obuwangwa n'ennono nti abaddugavu bategeere nti tebateekeddwa kusinza Katonda mu nnimi z'Abajjungute mu nnimi z'Abawalabu oyina kumusinza mu lulimi lwo nga ggwe oyogera Luganda enzikiriza y'obuwangwa n'ennono eno teri mu Baganda bokka eri nsi yonna nnamba ate tugibunyiza nti tuvuddeyo ne tweyimba mu lutalo lw'amadiini ne tugamba nti nedda ekyo kikyamu tuteekeddwa kuvaayo tuzibule abantu amaaso abaddugavu bategeere nti baasibwa dda basibe mu bwongo gwe bakugamba batya nti genda osooka oyiga Oluwalabu olyoka omanye Katonda ddala gwe olaba kijja era olaba kisoboka kati ffe tukutte omumuli ekirungi ndi muto ndi mbula kalevu nze nkutte omumuli ogw'okubunyisa enzikiriza y'obuwangwa n'ennono abantu bakomewo basinze Katonda waabwe ate baleme bakyayisa masabo nti tusinga anti kati n'ekitisa Ssaalongo batugamba abantu bajja mu masabo mbasaddaaka kakati ate n'ekyo nina obujulizi bwakyo tetusaddaaka abantu kagabe mayembe gaffe musaddaaka abantu abakazi mubakwata kwegamba abantu ne mubatamisa okubanga tujja eri bajjajjaffe wano omulwadde omu bw'afiira mu ssabo ogwo guba musango gwa Naggomola naye ekiruddu nga bafiirayo bangi baali babakozeeko obulabe nedda kaakati ekyokubiri njagala okutegeeza ebigambo bino nti njagala otegeere nti si ffe Katonda
etuvumula weebwa naye ate waliwo ebirema si nti buli ajja mu ssaba akola ki awona ebyo tebajja kubibagamba kubanga abasinga tebaagala mazima ne bwe tuba tuwanga amayembe gaffe ag'ekika tusaddaaka bisolo embuzi ente kyovudde olaba osanga oluusi abantu batya amayembe nti gasaddaaka abantu naye si kituufu kakati olwali njagala nkubuuza ebigambo byange nti babagamba nti tuwuziika obuwangwa mu ssabo eryange eggwana ab'omujulizi bwe bali babantwalaganya olijjayo akatambi kano ne bagamba bannaye najulira naliwo era obujulizi buubuno kubanga yaleeta kamera muzungu mubi naye ate yakola ekyuma ekyo ekyo ekyuma kivuganya n'ejjembe mukulaba ne mukuuma obujulizi kakati njagala tugende nkulambuza embuga yange kubanga saagala bagambe nti ate lwaki tabakkiriza kuyingira ffe tetulina kabi bassebo ne bannyabo tetulina bye tukweka mu ssabo bassebo ne bannyabo tetulina buwangwa bw'abantu mu ssabo bassebo ne bannyabo tetulina twekisize bino bye byazza obuwangwa bwaffe emabega nga babatiisa nti obuwangwa bwaffe mu masabo tusaddaakirayo abantu tukwatirayo abakazi jangu nkulambuza era nga ku kibuuzo ekyo Ssaalongo nazze kuno amasabo gaalinga manju tegaalinga miryango nti nga bwe tujja nti oba gw'osula mu nju eri mu miryango ng'essabo libeera manju lwaki ennaku zino mubeera nnyo nti kati amasabo kati ogasanga lye muki mu maaso anti kaseera mu bwenyi kaseera kakutijjisa lubaale abantu kati twavuddeyo twalabuse sisobola kussa jjajja wange mmanju ng'ate yankoledde gwe wano olabyewo ennyumba yange nasookera kuzimbira jjajja akabonero akalaga nti jjajja mwenyumirizamu era mpadde eno nnyumba ya muwanga jjajja muwanga embuga nga bw'ogirabye obunene tetukyetiiririra edda zimbisanga amasabo emmanju abantu babagambanga ati yewabeera ebyokoola omusinza sitaani bambi ne beekweka kubanga amadiini gajja nga buli ssabo lye balaba bookya lyokye olw'eddiini kubanga yo yali esusse nga bakugamba nti ebyo byokoola mwe musinza sitaani kitakyaliwo kati tulabuse mulabuse tuvuddeyo tweŋŋanza olutalo kamera buli kimu kitegeeza nti olwaleero nze nsazeewo neŋŋamba nti kamera yange essabo lyange libeere mu maaso essabo lyange lyeriba likulembera essabo lyange ndikuba abantu mu maaso okimanyi nti edda omusawo teyalaganga waakolera ng'era abantu bakimanyi nti omusawo akola teyeeranga era nga bakimanyi nti bakulagirira namulagirire era naye asooka kubuuza ani akulagiridde owaawa kati tubayita nti mujje gye tuli mwenna tetuyina kabi abakooye kakati twagazisizza nnyo obuwangwa bwaffe abantu tetukyalina kye tukweka kakati ate olwaleero njagala nkugamba ebigambo bino nze nazimba wali kkanisa eri kyaki we muyise era bw'obajja ku ssabo lyange bagamba nti genda ewafaaza nsumba ku kigo ewafaaza bwenvu ku kigo wansi ku ssabo eddene era nendireeka mu maaso nti eno lifaala abakooye mu kereziya wali mujje wano bakubiddwa emizimu bakubiddwa amago nti abo bakkirize ku ssabo eddene wali abalemereddwa kyaki wano ewa jjajja muwanga jjajja ogambe ogenda tuyingiza kati amasabo ge galiko amadadiini gaggwako abantu baalamuka banaye tuyingire olubiri tululabye tambuza kamera ogikuba abantu balabe tetukweka mu lubaale wano tuli wa jjajja muwanga jjajja bayitabo batya ekitundu bakiyita nsumba mu mpigi district ku kigo ewafaaza bwenvu nsumba mpigi district ewafaaza bwenvu yes kati olubugo luno okimanyi nti abedda balowoozanga nti olubugo luno balugiyitamu bafunga kye bamanyi kyokka nali nti olubugo nga bw'okiwulira sikyalutya nnyo kubanga kati tuvuddeyo ne tulaga ensi nti bannange si kibi engoye buno bwali buyiiya bajjajjaffe be babaayiiya ate nga kiva na mu miti weewaawo guno mutuba gano ge magezi gaffe zino zengoye bajjajjaffe ze baayambalanga eno ddamula
lino ddamula. Kaakati olwaleero eno gye bayita entindi ya jjajja, bino sijja kubyogerako byama byaffe. Ntindi. Basikkirizibwa kutuulayo nga jjajja tali ku mutwe. Tokkirizibwa tuulayo nga jjajja tali ku mutwe. Sijja kubyogera amaanyi. Naye kasita mulambuddeko bakama bange tetuzze mu bubi okusaasira n'okusonyiwa. Bajjajja tebatukuba kibooko. Lubaale wange takuba miggo. Muzadde. Waawo. Okay. Lubiri lwero lunene abantu basinga bampita musajja. Naye jjajja olubiri luno nga wazimbye lunene terukuwalanye ku kyalo kuno oba ku basawo banno kubanga abasawo abasinga balina buntu bwe buti. Anti ke kaseera tujja obusabo obwo abantu baatyanga okuzimba amasabo amanene kubanga bagambanga nti basaddaaka abantu. Kyemwagala okugjawo. Kati obuwangwa ku ntikko kati nze mpeza abantu olwenda abalwadde. Kati muno mujjamu abantu 3. Mujjamu abantu 3. Kaakati singa tuba tukunze ne tukulembe abasawo buli musawo yenna gy'ali n'avaayo tusobola okulema okuteekateeka wano. Tusobola okulema okujjuza. Kyekiraga nti amakanisa ge gaalinga amanene kati n'amasabo manene. Kwegamba obuwangwa ku ntikko. Bajjajja mubajje emmanju ne mubazza emiryango. Ekiraga nti kati abantu abakkiriza mu buwangwa beeyongedde obungi. Buli lwebeera ennene anti nze ndiko. Nze musamizaaliko ate nze muto. Mbula kalevu. Buli dimandi y'abantu bwe yeeyongera n'oba n'abantu abangi. Kati nze mpeza abantu olwenda bwe mba nsazeewo okutandika kuyita nga waliwo omukolo n'omutwalo ngujjuza. Bajjula wano mu kifo kino Mr. Musazi kitulambuzeeko bajjula mu kifo ate nga ne mu ssabo ly'essabiro bajjudde kuba baatugamba ng'edda essabo kyali kibi naye mbu ku bajjajjaffe lyali nga ssabiro kubanga mwe baasabira ekiriisa essabiro mwe baasabiranga Mukama Katonda waabwe nga bayita mu nnono yaabwe n'obuwangwa. Ngenda kubuuza nti waliwo tututte ogenda ozimba essinzizo nga ngenda kubuuza essinzizo n'essabo birina njawulo ki? Kaakati enjawulo eriwo nti olwaleero twagala twawula emirimu gy'abajjajjaffe. Nze ndi musajja mujjanjabi, ndi musajja mulaguzi. Naye ate njagala okweza abantu obuwangwa n'ennono nti ebikolebwa mu ssabo eri kuba kusinza kutendereza mutonzi. Kutegeera jjajja waffe Ssewamala. Bwe munaaba mukomyewo nja kuba nnyonnyola Ssewamala y'ani. Byonna mujja kubitegeera. Weewaawo. Okay. Bannaaye ndowooza mulabye embuga ya jjajja Muwanga bwerabika oba bweri era nga tuli wano ku kitundu ekitundu bakiyita Nsumba kiri mu Mpigi district era Kamengo wooviiramu n'ojja ku kyalo bakiyita Nsumba. Terezaamu awo embuga eno ya jjajja 10 nze Ssaalongo Ndawula. Eno ye mbuga ya jjajja Muwanga, eri embuga ya jjajja Lubowa gibalengezeeko eyo gye bakyazimba. Eyo wiiki egenda kuba ewedde. Kakati tulina okuzimba ey'omuzimu luno lubiri. Buli mmandwa gye nnina ŋŋenda kugizimbira. Amasiro kwegamba ogazizza wano. Ate bwe kyalinga edda bwalinga busobozi abantu olw'ensonga tewaali ssente ne batasobola kuzimbira bajjajjaabwe. Naye mu butuufu bwakyo mmandwa zizimbire zisanyuke zikuteere. Weewaawo. Bannaye jjajja nga tumaliriza abasawo buzibu ki bwe musinga otufunamu nga ffe abalwadde ababanoonya mu mbuga zammwe? Obuzibu bwe tusinga okufuna tufuna obuzibu bw'abalwadde naye oba ekyo nakiddamu olulala. Kintu ekyo wandituzeemu leero. Obuzibu bwe tusinga okufuna n'abalwadde nti abalwadde baffe abalungi bambi ogenda n'omufuna ng'ate embega. Ate jjukira Lubaale n'ava nnyinza okujja ng'oli nga ndi mbega gy'oli. Ate Lubaale bw'akulaba muko ekizibu ffe tajja tugamba nti oyo mbega tujja kujjanjaba. Abalwadde baffe abalungi nga tufundikiriza nkubiriza abalwadde mwenna nti bannange muyige ku njogera. Abalwadde bavuma, abalwadde baboggola. Tubadde tumanye ate mmwe bajjajjammwe mwaba baboggolera. Katonda funa mulwadde wa lugezigezi akikumalako.
abanga gwe bakusindikidde abalwadde nga ye nakyolale tayina mpisa ate bwagwa ku jjajjanga naye nga nange ezange entono muba muvaawo buvi jjajjanga tumaliriza waliwo olutalo lubadde training ku TikTok olw'amayembe nti jjajjaffe otunda amayembe alemereddwa akoya obwavu yenna ajja ewuwo tukutuuseeko kakati ensonga eyo ngenda kugyogerako bwenti nga olubereberye tugambye nti obuwangwa bwaffe bwali bwakyayibwa nga bwagenda ng'omuntu bw'awulira essaba eryo amanyi sitaani ng'omuntu bw'awulira ejjembe amanyi sitaani era nti amayembe gasaddaakibwa bantu kati nze oba kyoba ki ndi musajja ŋŋwaŋŋuli nakuza twenga mmale nina empaka sitandinga ku kigambo ky'okuwangira abantu amayembe ag'ebika n'ebikondo by'emirimu n'emikisa sirina kye siwanga kubanga nkunnyonnyodde nti olwaleero bwe tuba tubakuzzawo obuwangwa nannono sigenda kwesiba mu ddagala ly'akabootongo nga sirigaba nga tolikola ndi gifted mu kintu ekimu kakati olwaleero nze ebitone byange ejjembe ndiwanga ate nendyogeza ago maanyi kwegamba ava wano nga lyogedde bulungi nnyo atwala munne amupakasiza ensimbi buli muntu ayina amaanyi n'obusobozi bw'asobola okukola amayembe g'ekika gaaliwo ng'owulira nti omuntu yasamira ejjembe ly'ekika ne bamukoonera n'ennyumba mbu yasaddaako abantu kati nze ekyo njagala kijja mu bantu buli muntu noza naawe olutalo era oluwulira nti ejjembe terisaddaako abantu ejjembe linywa omusaayi gwa bisolo ogw'embuzi ate giba miti nsobola okuwa ati akenkana ng'ekibiriiti nga ge maanyi agatuddemu era nsobola okuwa ekikondo kya bizinensi n'empanga mu mulimu gwo nga nkozesezza ebikolo ng'ebi bibiri n'olyoka okuba Kampala eyo n'ogyanaamiriza buli omu naggweranga wange ku make up nsobola okufuula serebu mu ddakiika buddakiika n'essaawa nga teweze ago ge maanyi g'olina weewaawo kakati olwaleero entalo ezo tezigenda kuggwawo kubanga bwe tunaaba tulwana okuzza ebyaffe tulina okubaamu n'ababalwanyisa ate olina okubaamu nti nze nkoko bagamba batya nti bagamba nti lumira mwoyo kati nze ndi lumira mwoyo wa jjembe gwe avuddeyo okulaga ensi kati nze neŋŋanze ti amayembe ganannwanirira kubanga olwaleero bwe tutasseemu abantu amayembe bagatya naawe kennyini osoose egamba nti oba ejjembe liri luddawa omutwe gw'omuntu guli luddawa ebyo bye njagala okujja mu bantu ti tetusaddaaka mitwe gy'abantu ate amayembe g'ebika gye gali obadde okimanyi nti n'omuntu asamira ejjembe ery'ekyalo n'omusambwa gw'ekyalo nga si bibye webale nnyo babiyita binnakyeyitize ate ebibangako binnakyeyitize edda emisambwa gyasiimanga businga nekulonda omuntu n'abeera mu lusozi eyo nga si gwa kika kye weewaawo n'amayembe bwe gatyo amayembe g'ekyalo gye gali tulina amayembe ge tuwangira mu nsaka tulina amayembe ge tuwangira mu biwango by'ensolo tulina amayembe ge tuwangira mu kiswa kwegamba amayembe mangi naye kati olwaleero tulina kulwana kuzza buwangwa nannono ku ntikko weewaawo kati abatulwana nze mujje baaba nina amaanyi mayembe gajja kulwana ate nsobola okulwana n'abayemme jjajja tumaliriza akatalekeka eri abalabi baffe akatalekeka nga mbagamba nti okwegatta ge maanyi bwe tuneekwata ekitole tugenda kuzza obuwangwa n'ennono baleme kubaawula omuntu alumwa lubaale omuntu atuulibwako empewo omuntu aliko ejjembe omuntu anoonya ensimbi omuntu ali ebweru kasoba nga okkiriza mu buwangwa n'ennono tusigale kitole tulwanyise abajungute kwegamba abasawo nga kino kyensembe mulekeraawo okwerwana okwegatta ge maanyi muve mu kwerwana mubeere kimu okukuza obuwangwa n'ennono oba okubuza ku ntikko anti kati
nga mmaliza nfundikira ngamba nti abasawo ffenna tuli baluganda tetuteekeddwa kweyuzayuza abalokole baba batusunga tuba tuswala gwe wali owuliddeko abakatuliki nga caki ya gundi ne gundi balwanaga okujjako abalokole betuulira mu romans naye kati ate abakatuliki bo bazimba ekintu kyabwe nti tasobola kuvayo n'alwanagana muki mukatuliki omukatuliki kyasomesa egindi e Roma ne Uganda kyebasomesa ne Nigeria ne Kotido ne France kisigala kyekitya singa naffe ab'obuwangwa n'ennono tunaabaayo olusirika ne tutuula ffenna ng'ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ng'abasamize ffenna ne tuvaayo nga tusomesa ekintu kitya ne tuvaamu okkontana okwo okkontana okwo kuliwo nti ffe amaanyi tugayina kati buli omu aba ayagala kulaga ani asinga amaanyi ate ebitali birungi ebiweebuula bajjajjaffe ku lwa lubaale n'emisambwa gy'ensi yange katonda babajjajjange abampeera omukisa tweyanzeege bw'atyo nno jjajja Ndawula Ssaalongo bw'atunnyonnyodde ku bigambo bye ebimuvuddemu ng'olutalo lusinze n'otuleeta wano lwa mayembe naye ng'atunnyonnyodde gwe omulabi waffe kansuubire nti naawe obinnyonnyose era obitegedde bagamba baba babuulirira owaabo obwe ng'omunaku okutokola ki okunkumula ebiwooma biggwa byokya nsigadde nze Asha naava Namatovu obeere bulungi babaye